na yoro bubu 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 buya buya buwa basajja abamu bagenda na agenda mbwanunye yo tanka walugwe nalabe nakweza akavubuka ngenze kuno na tanganya zikutuma okiraba ndori abanje ebintu byatola kubuko ebyo teddy yagamba bileta ero busilamu buvumirira nsonge wabula mahale tebugavumirira ngo oganonye yo seka wali ata agenda tunyonyola nnyo ebintu bino topayo wane kisinga obukulu okimanyi soko osome ekigambo kino gomanyi wefuula nyasoma yaba kisoma eno ogiraba bagiyita omanyi abantu abali iPhone Pro biki 14 Pro okiraba sikimazeeyo seeka nze nange eno sinagikwata nekakalamu oba ayina biki simanyi oboge na akaja kali boda boda n'okusukka namba eriwo era ogikwata boti seeka boda boda nga bbiri si kyekyo kyeŋŋamba tofaayo abantu abamu kakalamu mpa omuntu ntera nnyo okuwa omuntu nesooka mutunuulira reaction ye eri munnanga abantu abakulunga bano asanyuka bingi seeka Annette, uwe South London. Kubimu biyatu wade echane unisiza. Yagambye seka, uinerie simu jojiro boji jirotia. Kapesa, katikuwe kuwa eno. Tugenda funa ututu urako. Tukunyonyole burunji. Wachabi kuwade. Tujisumurure. Eba nange. Jize yuzeleta kukwate. Mbani nzo mutuma. Nga kamera tulaze birala. Nawe wobo yuza. To yuza nga kunyure nkoko. Yo bayo baddechi. Oja gendo kube kundi sente wansi. Oisegele chintwe. Aha. Kati. Dindako. Kakaram. iPhone 14. iPhone 14. iPhone 14. Million. Tofayo. Gamba. iPhone Pro 14. Kati reka linda kati labayo kati kankubulire ze boda biri zokutte wano inagamba nti wasaba biri kwatandikide tatandikide kuoma ge bobo wasaba meka babiri boba tu wasiza yonge tugenda kuita au thulatha oba au thulatha oba basatu au ruba oba bameka oba bana nagamba bobango otidde nga twejja kwenkanyankanya wakati waabwe abo kale ulira bwagambye ekigambo kino musajja gwe akale malaga beera n'omu malaga beera n'omu era takwegombesa nga ngaosanze omusajja nga yina omukyalo omu omusajja okubeera ngo mu nsi ngaolyawo kakalamu diukopi njagala otegeera ebintu bino edini egamba malaga kati obeera n'omukazi omu obeera malaga naye ulire ekigambo kyagambye bw'oba otidde nga twejja kwenkanyankanya wakati waabwe ng'ogenda kubanga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba omuntu yenna w'ogenda omulabira okujja ku lunaku luli olw'enkomerero w'olimulabira nti teyenkanyankanya wakati w'abakyala be agenda kujja agudde olubege gyosula gy'oliira ennyama gyosula we waliibwa enkoko eno ne bali entula sebo nkutegeeza ebigambo ebyo ate agambye nti wasa babanyiriridde towasa mukyala wakutulaga kifo n'ogamba nti yabadde awo ye mukyala wange ngaamaze okugenda olw'okuba ennyindo yagira bati wasa abakunyiridde anaakusanyusa naye nga buno obubaka bugende eri abawasa abasajja ddala abavubuka agamba nti abakyala bw'oba omaze omwegomba bali be bagambye agaye nti mubawe amahale abasajja tebamazeeyo mahale g'abakyala abasajja tebamazeeyo ebyo bakyala bye baabasalira nti okuntwala kino ne bibeera mu mabanja netutuuka n'okufa naye nkuwa amawulire gano nti bw'ofa bw'oti nga tetunagaba bintu byo waka tusooka kujjako mahale ga mukyala oli gakubanja n'ekyabuswavu nnyo nemmaliriza na kano okawulire muvubuka gwe agamba ti mukyala gwe babanga omusajja takuwadde mahale ge nabi sallallahu alayhi wa sallam nabi yatugambye nti galawo omusajja muggalirewo kati okuggalawo kuliwo osegedde agambye nti muggalire kati okuggala gwe kunoonyi oggalawo luggi oggalawo muggalirewo akalamu oyize muyige okuggalawo.
wawa no baturagiri de. Kwa baturagiri World Vision, akapande kwa World Vision. Sika yiko. Kiroko lichichi. Kakati ya tekati. Indako. Kati ya tekati bachitia kiroko li. Echa bichia kiroko li? Kirokola. Seko ono. Bana itugenda wa seka. Omwala aneti okupa mu South London ya tutumye. Nga mwebaza. Ne unyizo mchala. Kanjeko negaluhin. Ne unyizo mtu watu kirokula iPhone 14 Pro Max. Na jamba mujitwali seka. Milioni mmekezo. Nebintu. Nekati wanuwe tutu sendo za tuambu. Kikaka nukabatu lagiri deko. Tugenda kusurprisinga. Omuntu nzeni nombade simanyi. Gugu no muzikiti wa mma. Gugu no wawo nubatu lagiri deko. Kakala mo. Nsanji simanya wane tugu kempiji. Netuku watu uro HBV. So tuze kumuzikiti. Toga nari mkasikirize mganda wangena mkasikirize. Aha. Olaba nyambala makanzu. Nye binoyo natubikola kakalamu. Twagalaba na Uganda mutegere na dalamu abali ebulaya. Ndi Amerika ndi ruddawa. Tuwobane echi zibufe tuku wabui muntuchi. Asora kuya ambako. Katugende tukwate seko. Seka. Zindalo gundi akala bagambye baganye atero acho jam akati kaka njagalo gamba abatulaba tuze aneti yatutumye tuze we wanwe batugambye nowozikiza mzee tuze wanwe batugambye baso seri buroba simanya rudda wa ate hakinga koroti yasuzeyo ngali mu hakindala era kakati nange mu nkwatire ko kubanga nze ne hakemu echannemi aye aseka yeri atasuze wa hakiye ngali eno era ane tubonye bonye naye nga kyenjaga lugamba abantu kakalamu bana Uganda mwena Gundi. Munange era kakati abasilamu balaba batuuka eri agenda kusaza akakalamu bino ebintu mbigamba abantu era naddala mu abali mu America Bungereza Canada luddawa bino ebintu byetukuleetera nti nono ono munaddini bwati munaddini bwati ng'oyagala ng'olina ky'oyitamu okusinziira ku bujulizi njaga tukubira netyo yabinnyonnyole bana tulanane tinannyonnyole ebintu nga tulina ono kakalamu ebyanneewunyisa nga omuntu asobola okulomba edduwa isegeza n'oba bulungi ebintu bino mbigezeeko bwe tukulaga omuntu nti ono seeka asobola okulomba edduwa n'oba bulungi kigezeeko kubanga koba za mbogo zejja zokka wowulira nga aha nze sikkaka nenze nkuleetera muntu wa bujulizi gw'omanyi nti nono kyovola bakye kindeese bukyatwakomawo okuva e Bungereza ne kakalamu baatugamba dda mazikiti nuwa kirokora kati kakalamu imani eva diko ze mbede kugwe so kakati ino kusala kakalamu nakugamba fewafu ebuko jaba silamu kati ene kanzo ujiraba basilamu batona abajirina nga ujiraba ene ina imani tojima ina jima nga ujiraba kisinze masoga Allah kistegeira kati nyo kusala ero genda kunda ba wewunye nange ngenda Allah nakukiriza gwe toto somba kakalamu kubanga ngeri jo tunulamu enda bikirange ekanga ne katuno tugenda tunonye seka oyo seka mukubide ko batugambye ali wano bya tulagiri we wano je batulagiri so ketu jira abasilamu te batukube mpi tubaso bonna bonna bategedde tebatugamente ekimima irungi ne banagamba lere ne ekimyama irungi akati so ketugire manya abata
Mutabuliki bakambu nalabiranga kuyisimaga. Nze omutabuliki. Sizanya. Ne anti bantu za maso ekyo mukiso mulungi. Masigidi yago zimba. Okina lowele televizi. Otula maso. Ne bagamba musilamu. Wotu kidda ntubuza ko broke bitwale. Waka mbalanji. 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 Munanga olaba oli omwana. Olw'omwana agenze n'akola ekintu. Nze engeri gye yampa obujulizi omugenda owulira. Ono Seeka yamulombereddwa n'afuna ebintu nze bye nazuula nti bibiri bwe biti ye byakakasa. Y'ensonga lwaki nzize kati ng'ate munaisula tokisobola kujja ku muziki buno busiraamu. N'ojja munaye kati gwe munaye mumwamalaye. Mwene ku mikolo gy'obusiraamu. Atansedda ne sabataina wa deimani kuminindeko ala Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة Tule laini eno tujijuze ola beki fo yingira laini ene jule eno inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مولانا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، كما قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بكدب أن غبي تيبا متنو غاتيبا كتوندا كتوندا يا رويو فاغرا تمماني كتوندا يا روى Katonda tojia mula ba mkuba honga atambula nga atandeke koti ba mwisa huku boda boda. Nogante oye katonda nga zaisa huku ye mpizi. Neda katonda agama tuwa min ayati hii. Obubone roke muna manjira antijendi. Ketugenda mula ba kuru waleonga tulimbula mbuno wensi. Wabula ba tulima tufude mbula mbuno. Mwana watu wetugenda ukulaba kukatonda. Barua abobo kaba liba ba mkiriza. Ithanudi ya liswala. Bumu manyanga anto unakuluwa mbanga muridu mkawoze we swala. Nga mucha gedente olunaku lwa juma fasahu ila zikirillah mulekeye emirimu gye mukola mujje musale swala ya juma nebo mubanga mumaze jisala temugezaako ne mutula mu mizikiti ne muddomo ne mwebaka agane mugende munonye riziki mugende munonye kina abayamba munsi leka kwesiba mizikiti Katonda nga yatutegeeza bakadde banga abebitibwa njagala kwejjukanya ekyo tugenda okwejjukanya ayo mu juma ya leero wano ensonga eri kukuwasa ensonga eri kukuwasa basiraamu mumwe mwagaana okuwasa nga mulinda Jibuliru malayika eve mu ggulu ejje n'omukyala mukuyingirize mu nju ate yeetantadde yo okuwasa n'agamba nzimbi akayumba kangaawo kanfune omubeezi awasanga bw'aba ayagadde tamanyi nti okuwasa kimu mu by'okusinza Katonda era omuntu tamanyi nti okuwasa mwana watu ofunamu empeera wabula yolulaba ekiwala kimaze simi yeyo kuna kiri ewasenga wakyo bagambe ekiwala bakimpe si kyana kya mwanyoko bakimpe kubanga ono wekitiibwa nabbi Muhammad yatugamba nti annikahi okuwasa sunnati nkola yanze nga yangenza omubaka wa Katonda faman ragiba an sunnati omuntu anaalekayo okuwasa basiraamu abatudde wano talina mukyala omuntu anaalekayo okuwasa ngu abakazi bali ennyo abakazi tebalabirikika omuntu analekayo okuwasa nabbi yatugambye omuntu analekayo okuwasa ajja eyo si nkola yange nze Muhammad omubaka wa Katonda mpasa nzaala omuntu analekayo okuwasa mwana watu okuwasa si nkola yange omukyala towasa omukyala owokukusuza mu buyumba bw'enkoko mu buyumba bw'obumyu omusajja n'omusanga nga ku maduuka mukatawuni akalinaanyeeyo yasembayo n'omuuzo yo ayinamu edduuka naga tewali talina ekiki agenda ne buziba n'agenda ku dduuka ery'omuntu aggalawo essaawa emu bw'amaliriza oyo n'aggalawo n'agenda kwaggalawo essaawa ebbiri bw'amaliriza n'agenda kwaggalawo essaawa essatu lwaki abeera bw'atyo asange mukyala we maama leke manga yeebase nagati kati akyatunula n'atunula ne ku ssimu nandika ti sizino bbiri ana mu ttaano akyatunula n'alinda aggalawo ennya n'agenda kukatebe era n'atuulaawo bw'amaliriza abo bonna abamaduuka ne baggalawo n'agenda ku babodaboda n'atuulaawo nabo ababodaboda be batwala abantu abava e Kampala ne badda yali awo atudde lwaki alinda ekizibu kye ekiri ewaka kye yawasa ekimusuza ku mbiranye ku mbirigo bw'oba owasa gwe wagaana okuwasa obusiraamu nga bwe bwagamba omukyala yenna bw'ayasamya akamwa ke n'avuma bbaawe malayika zimukolimira ziri ze twawulidde naye kale oyogedde nkutadde maamalamula nkutadde bw'oddamu nkutadde bw'oddamu okugenda ewa nkutadde
omwana watu omukyalo oyo kiki kirimu toddamu kubeera naye musajja gwe. Naye kiki bw'abanga atudde ewuwo bayita idda n'atuula okumala entukula ssatu endwala ssatu okuva lwamuta atuula awo ewuwo kiki ekirimu ekyo nga bw'ayingira wano mu nju n'akutoolera ku salaamu ate jjukira bw'amanya nti kati omutadde olinda bulinzi bbanga liggweyo salaamu ebe ya kimisiri akutoolera salaamu n'esinga na wali yatoolanga omuwasa seka salaamu alaikum warahmatu atoola salaamu noga nti n'ayingira bw'aba afuluma n'ajjamu kino ekisikati ekiringa ettundubaali n'ayambala akaawa n'akakoma wano anti wamuta weepankapanga nti wamuta jjukira ateekwa kuba mu nju muno n'ayingira bw'abadda n'akuba ekiviiri ne kiyiika wano mu liiso anyenya munyenya ati alinga muguwaddalu ati andikagudde wano mu liiso tukitegeera bw'omuta bw'ogaa nti nkutadde tasibangu guuye kugenda abeera wano okumala emyezi esatu ng'ali wano ze ntukula ssatu yemyezi esatu naye musajja gwe olwaleero ebyokwogera obwogeza eggwanga we lituuse tebikyakola ogoberezaako n'ekiwandiiko lwaki ojja kugenda ogobesa omukyala amatunnunsi ajje ewa Sula Sula agenda amukuba eripeeya obuviiri obwali bukakanyalidde ku mutwe abuddaabirize agenda amugulira akaleega nga kakutta ebbeere lisongodde liti n'ogamba ye yava ewange ng'embeerebeere zigudde yoono nze simutanga ajjayo ekiwandiiko nanga ani yawandiika wano bakadde bange ab'ebitiibwa maliriza kutuba yaffe eno ey'olwaleero nga mbategeeza abasajja mugende muwase emitendera gy'okuwasa tugiwulidde naye bo ekigambo nvumirira ne ssekuvumirira abasajja abagenda gye baawasa ne banonayo ebintu bye baawaayo naye nammwe bakyala mmwe muleke kukola bino bitunonyesa bintu wammwe kubanga tusuubira nti bw'ojja okuwasa bwenzija okuwasa okuva kwe kuli twawukanya Seka. Hey, katika kalamu nakugamba lwakubanga ebintu bino temubitegeera. Nagamba nze abanzaala basiraamu. Era nze kati kali Kasubi Islamic Primary School ku Masiro. Awo nali mu P1 mu busiraamu nga ndi mu P4 mu by'eddiini. Embooko yavuga ewantu Seka wunaze n'okujja. Seka. Banaye Seka kulikayo mugundi. Ono mbadde nkyali n'ono. Ono gwe watubye gundi omunene w'okunsi.
wakati walikum salamu rahmatullah ejuma seka ono yamukutte burundi ejuma ewedde ewedde neyono tugende waka tugende waka ono batte nchamo gamba nti kati imani we kore masaidi zeno simanyo noji jamu kampare je tulina kasasiro abasilamu ababulikika yambala imani ye butambala byonna biba biwedde kuba eno ye Makka ya Uganda ye wano butambala akyewuunya yaza njotwaniriza ekituufu seka mwebale nze wentuuse wano era abantu bano ndowooza bandabye bwentuuse wano nyinabye nejjukanyiza bingi nze ngamba nnyo abantu noonya Katonda nga kikyasoboka nonyo omuntu nkati ngono mutume wa Allah waba akyasobola okubanga akikyasoboka bano baseeka baffe ba imamu betuyina nti nga akyasobola okusabira nga akyali mulamu munoonye kubanga gwe obulamu obweyagaza gwa bwagala era kyova olabanga obusiraamu ate mu abavubuka mbakubiriza ebigambo bino mwekwate ennyo Katonda kubanga ibada kitegeeza okusinza okusinza kw'omukadde n'okusinza kw'omuvubuka nga mmwe okwammwe kuzitowa nnyo kikumi ku kikumi okusinga okw'omukadde kubanga gwe olwali okwefiiriza n'ojja mu jjuma eno n'ojja n'osaala ng'obadde olina ebikyakutawaŋŋanya so nga ate ye omukadde ye aba ensi yagita era yeekulula ayingira mu ki ayingira mu zikiti naye gwe omuvubuka owerekereza amasanyu n'ojja okola ki osaale kale kiba kirungi nya abavubuka mbakubiriza okubeera nga mwekwata ku Allah nti ebizibu byonna abavubuka basanze ebizibu ki ebizibu bingi naye bwemunekwata omuzikiti nemwekwata ffe nga tukyaliwo ffe nemujja nemutwekwata netubaluŋŋamya butya bwemuteekeddwa okuba ensi ejja kubanguyira kozi njaga kuva wano nga ntegedde amanyago nze seegu ya Gerard Lubega gemanya amatuufu naye nga nkozesa kakalamu de ansa abulako bubuzi onakyabulako bingi tali nga nze era seeka yakweraliikiridde jjo seeka yakweraliikiridde nze taata abanzaala abasiraamu era wali ewe Kasubi wali ku masiro Kasubi Islamic banja kuna kivubulu ne bantwalawo nga ndi mpifo ate mu byobusiraamu nga ndi mpi wano kakati anti nkyennyonnyolako nze kayebuziddeomu ate Bukojja bampita Musa njagala kubabulayo ebigambo bino empulidde amannya gamwe nti amannya ago nti ukemwettanidde omuzikiti ne mujja ndabika nti mugenda kubeera bawadi abawadi kitegeeza abantu ba Allah abantu ba Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kitegedde naye nga okubeera n'eddiini kyekisinga okubeera ekikulu eddiini yonna bwonaobeera n'eddiini ensi ejja kukwanguyira okusinga abantu abatalina Allah abatalina ddiini kale n'embeera efaanaganako bw'etyo ng'ejjuma bwewedde badde nyakubyeko kumala budde wano tugende seeka olabe essanyu ly'omwana kagamba byonna byo era nga nabbi kunyonyola wali tuleme kugira wano kutankula nnyo bantu mbikunyonyole bunyonyezi kyewakola Annet nze nali simanyi nti omuntu wajja ng'ayagala buyambi kuva mu baseeka kumulombera dduwa oba bitya ng'alina bulaaya nze nali simanyi nti kisobola okwanguwako era kiina kye kyanjigiriza kubanga oli Annet onokozi oga yewadda abaddu bamikwano gya adda babaita wadda ibyebyo kakati se bono girabo kyo je kiga mangu ya che yogere kakati se bo peso wada but nari sitima ine chankwa atako nyo nze manyise ko genda kusanyuka kubanga omwana ono yasanyuka ne yefiriza manya abantu be bulaya bo yefiriza tugenda kulaga chimu kuchimu ngasima edua jamukola chi tugende na bulungi nnyo tuyongere okwetegeera oba oli awo naye nga tweyaza nnyo akaddeke mutuwadde kasooka tubakwatiremu katono twolekere mu lugendo nga tunyumizaako k'ebitundutundu wano wano wanyumye simanyi kati seeka oba ono bamutunulira batya tewategedde mukolo kisinziira era atokanga seeka lwakubanga wayambadde mijoozi saagala omukange kange akati ensonga esinga obukulu Katonda atunuulira mutima naye olunaku luno olw'ejjuma yatugamba twambale engoye enjeru kuba engoye enjeru byambalo byaffe era y'ensonga lwaki kasooka tubateemu katono wamma kakalamu olaba abantu okuba n'eddiini kale ffe ekitubonyaabonya okujja okunoonya seeka kintu eki
chimucho ka aneti wa South London. Kututuma kujia kweba za seka. Osegede, neyo soro kusango mtu wa Kampala. Ngari ya waku nyonyora kaye, bobo ine bisibu jau. Walai inga tuwali kwa tichisora na kuchuka. Seka, wanatulidawa? Wanu wenyini tuli katu wanatuli mirembe wanu wetutuse. Ira tuwole kira wali chibibi ya wangu. Wali no muzikiti mirembe? Wali mchirokola. Mchirokola. Kati wano mirembe ye division ni? Mirembe chalo. Ira katawuni ya wangu mkala vya. Kati division ya wali kati. Chirokola chalo. Kuli ya muzikiti kwa ngwensa zako. Ira chirokola ye parish. Ira town council wajita Kalamba. Butambala district. Kati no suleno. Nina maka bi obuwadi. Obuwadi obusiram. Butu okwane hakinya. Seka omfulaba. Eraka kati kakalamu namutumye dawadi. Obuwadi oganti oyo muwadi. Manya anti muguda mu busiram mugundi ivu. Kakati atendi mujeko. Tewaliyo ngojeko echo. Tewaliyo chinafuya nafuya. Kuwaka kakati kakalamu. Obusiramu bukunganya. Kakati obusiramu. Olusigala olimusiramu. Oba ebimu bikutawana ku osigala muki. Nenga tetwagala bikutawane ko mu bugenderevu. Nakiraba ebbanga lyonna litumala. Twagala nnyo okubeera nga twekwata nnyo ku Katonda mu buli nsonga yonna. Olaba ne mu lugendo luno nga otambula. Era batugamba nti bw'oba osimbula, ogamba nti bisimillahi nsoose okwogera ku linnya lya Allah. Tawakkaltu nesigamide alaihi jali. Bisimillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Teri ayina buyinza waddamanyi okujjako Katonda n'otambula mu lugendo. Bano aba traffic ndi abadde agenda kuyimiriza ng'osomye edduwa eyo. Obeera ku kiggwe ku mutwe. Ayimiriza abalala. Bano kati bawummudde. Abo bano bawo. Kati bano betuulira nti no batambula mayiro satu. Amasomero agamu gali kukowalako. Gali kukowalako. Kala abaffe omwana abano paka wali paasi ye mukima. Nebambi kitundu kirabika bulungi. Kirabika bulungi ndabye mpulidde bulungi. Owulidde balima. Abye balima byo mbiwulidde. Mbiwulidde. Oli seeka yagamba atya. Yagamba mulime bulimi mayirungi. Ebisigadde. Oli yayogera ebyo nti alibinyonyolera eyo naye nga okusinziira abakugu bwe banoonyereza omwo bikyakubaganibwa kubanga omuntu omusanga abiridde embeera si nnungi amannyo gaweddemu mu kamwa asula atunula nga si bye byandibadde ebituufu by'okuliibwa naye kakalamu mbadde nanyiizenyiize tusoose ne tubula. Eri je tubulidde wa buloba luddawo eri je tugenze. Nga twagala kukubira simu. Kubanga Aneti yatugambi. Yatukoutudde tetukubira simu. Tujje buzi. Essanyu gwogenda muwulira essanyu. Gwogenda kulaba bye tuleese. Olaba kayetnesi tulanezi jenu butambala. Tubuze kati eri buloba. Haki kati waliyo haki ne. Waliyo haki e buloba. Namba ki? Bien. Manya bo manya nti nina haki kati satu. Haki satu. Ala kiriza yoyo ngere yemu. Kati yemu ojireka. Nga ojerekeza. Ojerekeza. Sawa yonna. Tomala yo nyolu mu. Kitufu. Kakalamu abadde esunga nnyo wulidde. Yemu ojerekeza. Yemu ojerekeze. Kubanga oyinza okugattawo n'osanga ekinyankole. Ate nga wagattawo omukiga. Oba omunyala. Kati awo kikolo otya. Kakati bwe kano kerekeze nga olindirira kiki. Kubawo nnyawo seeka. Era Katonda ina egundi yatugamba yabwe yali atutegera atugamba nti fanikihu muwase abasajja muli babbeeyi nnyo mu nsi muno muwase maatwaba lakum minan nisa be muba mwagadde mbakyala ababa babanyiriridde mbakyala be muba mwegombye mbakyala n'agamba mathina bw'oba owasawasa babiri teyakugana kubeera n'omu n'ekinyonyi kikusinga okubeera kirina babiri gwe n'omu omuntu n'agamba ayongerako bw'ati n'agamba nti wasa babiri kwatandikidde tatandikidde kuomwage bw'oba owasa wasa bameka babiri
Boba tu wasi zaba yonge tugenda kuita au thulatha oba au thulatha oba basatu au ruba oba bameka oba bana eh nagamba boba ngo tidde nga tojja kwenkanya nkanya wakati wa bwaba babo kale ulira bwagambye kigambo kino musajja gwe akaye malaga bera nomu kale malaga bera no Malaga bera nomu era takwegombe sanga ngo sanga musajja nga ino mukyalo omu ha omusajja okubera ngo munsingo ngoliawo kakalamu di copy njagalo tegerera bintu bino abakyala bana malaga kati obera nomukazi omu obera malaga naye ulire kigambo kyagambye bwoba otidde nga tojja kwenkanya nkanya wakati waabwe ng'ogenda kwe kubanga Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba omuntu yenna w'ogenda omulabira okujja ku lunaku luli olw'enkomerero w'oli mulabira nti teyenkanya nkanya wakati w'abakyala be agenda kujja agudde olubege gyosula gy'oliira ennyama gyosula we waliibwa enkoko eno ne bali entula sebo nkutegeeza ebigambo ebyo ate agambye nti wasa babanyiriridde towasa mukyala wakutulaga kifo n'ogamba nti yabadde awo ye mukyala wange ng'amaze okugenda olw'okuba ennyindo yagira bati wasa abakunyiridde anaakusanyusa kyovaola banze bagamba abaana abali eyo okwekolako kya tteeka obulungi kwefaako sekoolesa ekintu totulaga ebifaananyo kyogamba ogera mukyala waavuddewo n'osonga n'otulaga ebifaananyo yabaddewo wasa omukyala gw'onootambulako naye wasa omukyala gw'onookwatako ku mukono omukyala gw'onoolaga naga nti oyo ye hajjati wange ng'eneesa ekyaliwo naye tumala okuvaawo nga nti sula oyo omukyala wamulabye oyo bwedde atuddewo oyo era nze n'obiŋŋamba ngamba hanu bwetandaba bidomola mu mbeera ezifaanana bwe zityo wasa omukyala anaakusanyusa okiraba kati y'ensonga lwaki kye tuvuddeko nti nze nina haki zange ezo naye nkyerekedde yeegi naye ate kati seeka kye ndabye okwerekeramu osobola okwerekera yeemu ng'ogamba ndisanga ekijjulujjulu kigenda okujja nga wakutusa edda gwe gundi twambuka eri eyo ennyumba gyetugendako eri Eriwa eneno jenda kusozi. Kano seka no yimiri. Kigambo chiche njogende. Seko inde katolo. Seko inde kuchia matula. Seka au. Seka. Katiega na maka wa gezi mbira. Ega maka. Maka gangi na gezi mbira. Owa gasikira. Aha. Tompita wajubu lobera na bachala. Odo butate. Kubabu odeno. Noni otuto tutali mumazi. Nodeno noli ebibumbe ebisiika. Tuvaye mu bubi. Tuvayemu tugende nga twogera. Wano ndali wagenda ku miro. Ode oveno. Oveno. Seri gundi. Oveno. Nogende wa mama wa mukyala mayi. Nolya ebibumba. Nodde wa mukyala Hadija. Nolya amaji. Kati lwaki twogere? Kalamu na mugamba era kyeka kalamu ekitanyo kyeka wano ekibibi naye okuba waita wonti ku wano ku natyole natyeka fobwe wano amanya ke natyole naye okusokera ddala ti nsanyusa okubalaba ate era mwibale kujja ne mu onnoonya kati mwibale kubira abantu balungi amina n'okutuukiriza ate kirala muŋŋambi n'okutuukiriza naye sinaba kugira nti nokutuukiriza olw'ensonga nze sinaŋŋenda kugamba olunaku lwaleero nga gweotusanyusizza ng'otunyonyola ku zihaki pakati ntegedde lwaki kakalamu bunaku mutono yeesibye yamalagga kati seeka ogenda kusanyuka nze nali sikimanyi seeka kankubulire okusanga omuntu ng'omusanze mu nsi ezo amerika bungereza ludda wa bagenda bituleetera bakuba livansi tebatusumbuwa tuli wano gwe seeka gwe kakalamu omanyi nti nange ŋŋenda kufunamu wano gundi eddwa nga ng'etegerekeka seeka simanyi kati gwe osanyuka otya nga waliwo omuntu ng'abadde bulaaya wuuyo ekisooka si musiraamu nga walimulombera eddwa n'afuna kulwa tugenda bikunnyonnyola n'ekitulese wano naye kisooka otunnyonnyola abantu gwe nga gwe owulira otya nti n'oli awo oli wano olombe eddwa
gw'olombera si musiraamu ali bunaayira ne bikola mpulira ntya sokera ddala mba musanyufu nnyo kubanga ze omulimu gwange obe ensonga zino ze kulombera muntu ddwa ali mu bizibu okiraba embeera neekola ki neetereera era omuntu yenna oba musiraamu oba si musiraamu eddwa teriiko gwe takola ki biri ebyo okubanga tuli musiraamu ebyo biri wakati wona mutonzi wo naye ffe abantu n'abantu Katonda yatuwa okubeera mu nsi muno okubeera nga tetuyisa bubi banaffe gw'obojja ng'olina obuzibu okiraba nti ono atali musiraamu ayinza okusiramuka ku lw'ekyo gw'omusiraamu ky'omukoledde oli kati bw'omugoba obugobi n'akola ki n'agenda mwana watu ekyo tekiba kiki era abasajja bajja ko eri omubaka wa Katonda omusota gwali gumulumye bwe gumala okumuluma omusajja ku kyalo n'agoba bano abasajja ba Muhammadi abasajja Muhammadi bajja bagamba kyemaneero si wano ow'ekitundu ekyo tusuze obudde butuzibyeko tulina gye tulaga omusajja bano omusajja oli nabagamba mugende omusajja oli teyali musiraamu eyabagoba kati abasajja bano bagane batambulako ne batuuka wali omusota ne gujja gulumono kyemaneero si wano yabagobye nagamba nsusuze abasajja ba Muhammadi mugende omusajja ono omusota bwe gumuluma nagamba abasajja baabeero si wano ku kyalo mumwe mulimu amanyi okuvumuula obusagwa ne bagamba tewali wabula bali abasajja boogobye abasajja ba Muhammadi balabika mwe muli n'asindika abasajja ne bagenda ne babayita banga omusajja oli abagobye omusota gumukoze ki gumulumi njagala kubatuukira nti omusiraamu n'atali musiraamu buli omu agasa munne abasajja oli eyali omukulembeze w'olugendo olu n'agamba nze kennyini nze mmanyi okuvumuula obusagwa mujje tuddeyo bwe yaddayo bwe yatuuka olaba naga nze kennyini nze mmanyi okuvumula ng'agenda kuvumula atali muki atali musiraamu ate nga n'okubagoba yakakoze eki yabagobye naye ekyali awo bwe nkibalojera muyinza n'obutampa bintu byange nga tunyumya mbungeeyo atenga nze gw'olaba seeka obuzibu endiko omanyi abantu ababeera ebulaaya amerika aludde wa canada abo baba baafuuka nze mbayita bazungu the white people in the black skin kati essanyu lye yeesunga era lunaku lwaleero luba kuyitawo nga tetulese bintu kubanga bwe kyatwakomawo wiikisi bbiri tubadde twetala nga tuli bize dani magiki bani buli omu byrawe naye kati ate gwe ekikyo kyanjawulo nti eyatutuma ewuwo walomba dduwa ne bimukola ebyo tugenda okunyonyola abantu nga tuli wano nga tukuwa ebintu ebimu era kaakati ndowooza owa kamera kyuka eno ekisinza okunyumira wano osanga munaye kakalaamu omuntu nga yazimba amaka bwe gati muganda kati seeka kati wano ojjawo mwaka ki kaakati wano najjawo mu 79 amini kwa amin gundi sabasaba za amini byagwango seeka linda ojja mu 79 ngeno teri kolansi waliyo emyaka giri ng'esatu nokolansi emyaka giri ng'esatu naye mu 79 okujja wano nali nga wano tewanazimbi wano nga sinaba kuzimbawo wano mu 79 ng'akayumba kaali awo wansi awo kasubi kaseera kusubi teeke mpufu eri awo oluguudo no lulaba lugenda mpaka zigoti enfuufu eba nnyingi gundi oluguudo lw'emitiyana era abantu bonna abava emitiyana bajja wano okubasomereddwa bayita wano toyita ate eri gundi Kampala osalirako wano wano kwekumpi nayo nkolerayo kisinziira bw'okubya essimu mba wa wendi tugenda mbannyonnyola olugendo luno lutuzze ewa seeka ono seeka era ntegedde lwaki Anet yatugambye tujje ewwo naye bannayuganda bali eyo bulinaku mbagamba nti ekintu kimu okuba obulungi siyo choice weefubeeko abaganda bagamba nkoba za mbogo zejja zekka muki mu bunnya wetujja wano ne tukulaga nti byonna obikoze teweetuga osobola okuba ng'oli Saudi oli America nga waliwo ebiganye kubanga kino ekyaseeka ono kirina kye kyanjigiriza nga nze okujja kwange wano kuba nga nze nali simanyi okay obiwulira bitya n'abantu abamu babbi bafere ebiki newe osanga omuntu ng'omuntu asobola okutikka ebibaka bwatutise seeka bwogenda okulaba kaye n'enteekamu ekanzu ya babayita baloko
baloko baba bakomona echo sose chogiranga komunanga wakajambara tofa yeye loko atajichusiza ye loko loko ben nanyi ni nsiba Dubai Abu Dhabi anko ke yali akugenti obuzanga ti obuzanga ne anti gwegwe ngamba obuze anko ke yatuga obuzanga solo kubera nunga tonu yasolo ane anti kakati kati dabayo banansi beringa go yamba de mununa ntuyo kakati zine zenyo seka tukera nedda katukore mu ka break ne nyina chemba de ngamba kakalamu nga tugenda kutandika bulungi program kwa seka nyina byenjagalo mubuza nyonyore duwaza chikache ezo nyina byenja kwakati mufunye omuntu kuba na bizibuki njagala ngendere deeper gati naye tugenda chikolo manyika kati chinyuma nnyo seka kati omulaba ali mukwebuza nze manya waka bano balese buki mukene buyamba buki kati echo twogedde nnyo singa ebikolo tugenda wali tujemu ebintu soke mwoche ebibuzo anziremu burungi nnyo era seka kankubulye nga tugenda abantu nga mwe chinyuma okubanga abantu banji balina ebizibu seka omuntu omusanga nga ali mu America naye nga atudde ku bizibu osegera nga bizibu nga waliwo ebiganyo kutuka kati nze katugende wali ebigambo bye bitono tutuule wano seeka otandika okunnyonnyola ebyo ebintu byammwe ebyo byomusobola okuyamba mu bannayuganda mutwegatteko baaba sembera ken kakalamu saagala osembere obenga yeso kati bagamba nti okwogera nnyo kukira ebiko kakati kakalamu Ovala bakulingiza eliyo era bagenda kulingiza beba manyika tupetu koletya eyaba mmemikisa eyajituwa petu koletya bantu wa sente seka kulichola bachonna ngoma nyeyo nyonyi netetetekanya chinochonna olaba osituza mtawani womula alot amzaja goli wa manyi osegera tuchaleta seka kubanga siku dawo nti ate banamwe sabuni mukoseka tono kati oro oro wako saka tano wateka ama inja. Haba alese boxi. Seka. Mwe bali kwetu. Katika nsoe mkugambi. Tusoto tutari nsoe. Seka. Bino. Seka. Wali hata agenda tunye nyora nyo. Ebi nitu bino. Topa ayo. Wanechisingo bukuro uchimanyi. Soko usome chigambo chino. Gomanyi wefura nyaso. Yabachi soma. Eno. Ojiraba. Bajita omanyi abantu abali iPhone Pro bichi 14 Pro okiraba sikimazeyo seka nze nange ino sinajikwata ne kakalamu bayi nabichi simanyi oboge na akaja kali boda boda nokusuka namba eriwo era ojikwata boti seka boda boda nga bili sikyecho Chengamba tofayo abantu abakakalamu aba kakalamu tunulira umaise mbampo muntu ntira nyo kuwo muntu neseka muntu nulira reaction yeri munanga abantu abakulunga bana buliyoma asanyuka bibye seka anet owe south london kubimbyatu wadde echanne unyisiza yagambye seka oyinerye simu jojiro bojirota kati kapesa kati kwekuwa eno tujja tugenda funa otutulako tukunyonyole bulungi wachabe kuwadde tujisumurure eba nange nze izeleta kukwatire ko mbanyizo mutuma nako kipapule eno nga kamera tulaze bilala nera nawe woboyuza toyizanga kunyure enkoko yo bayo badde ki ojagenda okube gundi sente wansi oisegere chinto aha kati dindako kakalam iPhone 14 iPhone 14 milioni 10 tofayo gamba iPhone Pro 14 kati rekaleka linda kati labayo kati kankubulire ze boda boda bili zo kutewa ogenda kuseresa buseresa buruoseresa ezo no ze duwa kati tuli kati
ono akuwa bubi kumusanyusa seka chovola ngenda kubuza ibuzo bingi ku bantu bange bemanya bali bulaya abalina ebizibu ngenda bikubuza nnyo bangambye waje teka ko soko ni ndatani yangu amani natadde mwaka abanna fenna ntu otuba masimu getu kwata seka obuna abadata tujali mbya iPhone gwederi bade nkugamba seka esimu yiyo jate ya kompola nzogwai kwa kwetika kakati seka soko kwa to muzitaro anti gwa gunzi jako neze kino cho chicha chicha sobide chichi echachi bajja jiteka ko sagala ntibuga makuteka ko echachi nesi manyoba seka anti asegede chafunye munaika kalamu katika nkubulire abantu abamba soro kutwa le London ni waitawo mwezi kumulamba nolokotegera anti Jira soko sivyo ano, njaga lamba tuze wali. Tutule tuleme kubela mwini. Saka la nyombe, bere mwurujo. Yo, kiyo na viola babi vyo. Kwe kundi, atenga kanoka gubele la, yo mwundu ngara. Sikari habana uka jima mwononi. Aha, abaja bija u. Seka, tutute tutia. Hajati tuwe yo mkekao. Tule, njaga tule wano wano. Wawe. Seka ano, wajila mwena. Nabozi jire, teka wa. Eno haki yange. So goli ndeko malukulaga ku hajati. Hajati simu jivatuwa de. Kupabuli chivampa baba. Eno sijirina na angi. Nange sijirina. Eno yangi ili iPhone Pro. Eno yekava mwevade. Eno ili iPhone Pro 14. Hajati ensawe jola ba. Nebi ntubilibyo nabi ntubia fevyo. Ate ensawe. Jivatuwa de. Anti kakati seka. Tugenda kutile ensawe. Tulagaba ntu eviri mu. Abantu veri bakambwe. Basura kamba. Kayete watusa. Enso arachi. Esere visi ya tubite kamu. Tule wana. Pamanyi. Aba wadi. Aba wadi tuaganyo kutula wansi. Aba wadi chitegeza. Aba gundi hivu mudini. Ina kutula wa. Wansi. Wansi. Sika abu gundi. Na hivu wansi. Njaba nga kakaramu atamaleko. Seko nuso njua. Aba ntumba manyi. Aba gumana kwa kwa ate nintubi. Haki. Eno wajichusa mkugundi Juma ya kaungezi Ochusa mchusa Oba ya mkoro
ndoza za Buganda. Omwana ono nga chakoze. Omwana chakoze. Sagara. Buli wamu. Buli jogenda mungo yambala. Buli mungi teka kugundi ayo. Mwengende wa hake. Mteka. Mwengende wa mama Kasifa. Mwengende wa mama Twaha. Nyambale ni mama Kadija. Aha. Noli asubirwa. Kati. Aja. Aji. Anet. Omwana. Abere South Uganda. Boyadi de boda boda bili nazi kuteka mungaro. Nadira amakanzu ne gundi za haki. Kweba zaba bajati bafi. Sente, nebili vietuli yese. Sente zosu genda zikuwa mu kamera kubanga. Na Uganda mbamanyi. Baso roku jene neba kusara kechiro. Na ye katu wetuna ayogera nane. Ti ajakura. Yeba nangi kamaro chuka we mungasire. Kakati haji. Byonno kwebaza oli akwebaza lwa dua gye wamusomera ng'ali Bulaaya olw'ebizibu byayitamu kati ekyo kye kigenda okujja ku buuzo byange kakalamu olina kyoyongerako nga tuli ku haji bw'aba omuntu ali Bulaaya ali America ali Australia Canada Bungereza katugeze ng'empapula ze kubanga eri ekisinga okusumbwa abantu papula za butuze nge papula zo butuze zimusumbwa okuzala kuganye abamu anonyo omwana nga aganye omulala nge bya relationship bino buli gwafu ne yamuleka okugabanga yetaterera aliyawo seka njagalo nyonyola abantu kitufu kubanga omwana ono kubyatu nyonyodde edduwa gye wamusomera chaneu nsa ne chinkwatako chovola nkola video ne passion kati mbulia bali balina obayige seka kituufu ebyo ebintu osobola obirombera edduwa ng'omuntu abadde ayita mu bintu ebyo nebiba okusookera ddala nga sinadda mu kibuuzo kyo njagala kukwatako mu ngalo amin ezo mbadde zonzeeta nawe njagala nkwebaze mwebale esebutaata ate mwebale kutuukiriza nanze era mbakuuta ebigambo bino mubanga b'amazima obulamu bwammwe bwonna amiina mbanga beesigwa ekibuuzo ky'obuuzizza abantu bonna omuntu oli bweru okuzaala kuganya abantu abamu abawanga lebweru babeera abamu mu muzira abamu babeera n'embeera nyingi abamu ayinza obutabeera bya mu muzira naye ng'ewaka eno gyava nga yalina ebisiraani bye bimuganya okukola ki abo bonna empapula ziganye empapula ziganye otwala wano empapula n'odda wano ziganye otwala gwegwe bazigobya banna abazze oluvannyuma bafunye obutuuze tukola kiki kye tukola nti tusaba tutuulanga bwe tutudde wano ng'oli eyo gy'oli tandika okukusomera edduwa kuba nga edduwa nyanjulukufu weeziri gw'otuula nkugamba bugambi tuula bwoti sooka okole bwoti ne bwoti okiraba okusinza nze nga bw'oba onnyonnyodde ngaakati nze kantandike wano okusoma ki edduwa edduwa ne bw'oba ng'oliriddawa ekutuukako kuba Katonda yatugamba nti munsabe nja kubaanukula nga twekwasa ekitundu ekyo kyennyini lwaki babatayanukudde lwaki tebabaanukudde ensonga eri emu ti gwasaba Katonda omugezesa bugezesa oba nansu oba naye bw'omanya nti Katonda gyali era yennannyini kwanukula ate yatugamba tumusabe ajja tukola ki ajja kutwanukula bano abaana abali ebweru abo bangi basomedde nnyo bangi empapula nga zitagalatagala ezinywera edduwa weeziri obufumbo nebukola ki babereyo ayagala kuono ayagala kuoli tayina wakoze ki ate nga naye nyini takyagala nnyo naye obwo ebiri ebisiraani byogambye abantu abeerako ebyo obasomereddwa nakola ki mwana watu naaterera bano banoonyeza mwana omwana agaanye ojaba tula era waliwo edduwa eri mu Kulaana omwo nga nabi Ibrahim Ibrahim yasaba Katonda nga awanga detaina mwana ali myaka kumpi eyo kyenda n'agamba nti rabbi habli mina salihina Katonda nkusaba mpa omwana niwo omwana gwompa tompapa nabo okunguuda abasabiriza mpa omwana nanga anammalako ennaku omwana omulo ebbanga lyennindidde omuki omwana kati yamembere zifaana bwe tiddwa weeziri tutuula ne tukusomera ne bw'oba oliridde teriddukwa weta kutuka kuba gwe tusaba yakumanyi gy'oli eri tumuga nti ani gwe mpa mannyago aneti aliriddawa nti ali sawusi gundi nga nze nsukumaddwayi omwana ono yatudde n'atunnyonnyola omukyala anti kati nze byanzigweddeko nadda n'atunnyonnyola nti tugye ne butambala
erije twasose nga nakunyonyo debi twabuze buze eburoba tujje tujje eno nga kwebaza bwebaza nze era kye kyanneewunyisizza manyi otuba twogera bino ebintu fe twa nze nali ndowooza tedduwaza mwa a zikoma wano tezibuuka nnyonyi era sibigendanga muga sibiri nze mbeerawo ku nsonga ezifaanana bwe zityo omuntu yenna ebyo byenkunnyonnyodde ali ebweru w'eggwanga ali wano ali wano weeryazamanyiza bweryazamanyi obutajja wano ali ebweru w'eggwanga tonnyonnyola buwanvu bwansi kimu oli ekyo si kyekikulu nti naye edduwa gwe katoyogera ensonga zo empapula zo zita wano ziteeka mu ofiisi eno bazikugobya oziza wano bazikugobya naye nga tonetuuka n'okuggwerera gwe nga waliyo asobola okusoma edduwa gwe jangu nkubira ku nnamba y'essimu yange eri 0 7 4 0 8 3 7 2 gwe tukole kine bw'onoobeera oliriddawa okuzaala kugaana okiraba naye okuzaala kuno njaga kawaayiro kano kategeere njagala nnyo okusooka okuŋŋamba nti bwe natuuse mu ddwali waliwo abantu abatalina magi kyekikulu nga yetalina okiraba naye okuzaala kuganye buganye nze embeera yange nnungi bankebedde nga buli kirimu sisitimu genda mu ddwaliro eddwaliro limala okukugyaebwa oti ngaoli bulungi naye olinagazibwa agakuganya okukola ki edduwa mwe mwesiime nnyo abatuuse wano waliwo ebigambo bye mufunye ebyobwereere nga bagambye nti bulayimu bwe yali alemeddwa okuzaala yasoma edduwa ziri wano olwakuba ebitabo byange sibibaleeteddeko ate nno n'ekintu ekirala muzeeyo oli ku kyokuzaala n'abasajja bennyini boolaba twekaza bwekaza tetugenda twesiba ku bakyala omusajja asobola okuba ng'ali erwakwanga ffe tukwatibwa bukwatibwa nsonyi kkuba nga naawe okimanyidde eddala wali ku adija juzi n'ogendako ku prose n'ogendako gundi naye ngaoraba omwana omunoonyi akoze eki nga tuli ku kintu kubanga tiolaba abantu b'e Bulaaya kakalaamu ebyaddala kiruma omuntu okukola emyaka gyaga oba abiri n'abeera awo nga naye talina kyalemanyi kiddako kabeere musajja tekiri kyekiri ku mukazi yekka ne ku musajja ne ku musajja gwe jangu nze nkubira ku nnamba nze gye nkugambye eri 0 7 4 8 3 7 2 eyo olugikubako netwogerezeganya mbadde nga njagala nga tuva wano tubadde mu muzikiti olina leero ekintu kyobadde obuliddeko ate nga ndabya ddala kifuukidde ddala ensonga ensangi zino kyekyaba abavubuka abeegumbiridde ogendanga okusikangayo ebintu ku buko banakyomukyogerako kibateeka kitya naddala nga tuvudde ku kyabanaddiini ne n'abantu ababaddewo ko ebbanga bakiyita nazzi kuno ensonga enkulu ekikimbuzisizaako kanziremu era nkutegeeza ebigambo bino kusina ku kibuuzo ky'obuka katonda yennyini atugambe yatuwadde ebbeetu n'atugamba nti muwase mwe abasajja tugende muwase oba omusajja tubeerangaeyo ne weegomba omukazi ate okuwasa si kikyo katonda nannyini kutonda akugambye gwe sula gwe rajja gwe peter mbagambye kuwasa naye bwe muba muwase muwase ababa babanyiriridde mu bakyala bonna tugende tubawase disitulikiti tugireete wano nedda agambye mathi nawase abameka babiri au thulatha oba basatu au ruba oba bameka naye atandise nababiri tatandise n'omu okubawo nnyo okiraba njagala kudda ku nsonga y'omukulu ono nagamba ti fa in khiftum bwe mutidde nga temujja kwenkanya fawahida kale malaga beera owulidde ekigambo ekyo malaga beera n'omu malaga beera naki era mwe abavubuka abazzi wano mwate amaanyi ga mwe abavubuka mwe wano ku supiidi gye muyina mwetaaga kubanga ng'ombuulira nti nina wali maama gundi ne maama gundi walina nobeera n'omukazi omu mu nsi oba musajja muki n'ekinyonyi nga kikusinga enjiibwa teberangako na mukazi omu ekinyonyi obunyonyi kikusinga gwe omusajja kaakati mu mbeera efaanaganako bwetyo agambye nti watuhunna ujurahunna mubawe abakyala bonga mugenda obawasa mubawe amahari mubawe empeera yaabwe bwoba ogenda kuwasa waliwo omutemu wa mukyala yagukusalira getuyita amahari amahari kyeki kyekyo omukyala kyakusalira ayinza okubeera nakusalira simu eno
Okiraba naganze ne yakakadde akamu mwe mitwala abiri ye njagale eno bukadde 10 je nkola ki je njagale kamwe njagale nga kati kiki kyengeza ko kutegeza nti kya kusalide kya kusalide okuva musa nga bwo kikwata no kiwayo omukyala tasula wabo obo omututte kakati ekikuluma nga okikwata no kimuwanga naye kisobola okulumiriza obutayenda obutakola kintu kino kyonna nti namugula oba oli kyabayagadde iyo mukyala kyabayagadde naye nga kikirizibwa mu mateeka ga busiramu sikusaba mbizi ndeta one embizi zange nnya nedda ekintu ekikirizibwa mu mateeka g'obusiramu kumbere fanagana ko bwetu busitula ekyo n'okimuwa bw'okimuwa omukyala oyo olwo aba afuuse mukyalawo okiraba kakati ekyo kyasabye kati gwa munona n'otuleetera entebe n'otuleetera emmeeza n'otuleetera enkota z'amatooke ebyo birabo by'otuleetedde ffe ngaabaki ng'abazadde okiraba omukyala singa atuuka ekiseera ne yeekyanga kitegeeza nti amahale kyekikulu ennyo bino ebirala simanyi firiji simanyi biki era ebyo ebirabo bw'otuuka okugamba nti mufunye obutakkaanya ne Fatuma bino ebirabo tobinona teri yabikutuma na bikutuma wabula ngonga tubikutuma okiraba wabula Fatuma ono ono amahale ge yakusaliraga miliyoni ya 5 ago gakwata n'agakuddiza okiraba nga mufunye obutakkaanya naye ate n'obutakkaanya buno si wawe butandikira bwe mufuna obutakkaanya bagambye mugendeko mubaseeka lwaki mugendeko mubasenga mugende kumba taata muto buzinza okuba obuzibu obusobola okukola ki okumalibwawo naye bwe bigaanira ddala kubanga biri bibiri omusajja bakugambye kuta mukyala twogere nno gwe muganda wa neti gwe bagambye kuta omukyala muta ngaayina ensonga ngaayina ensonga ngaayina ensonga ulize ebigambo ebigwa bibuuziza ngaayina ensonga omusajja omukyala akutamye okiraba omukyala naye ayina ensonga ogwo omusajja otamiddwa omukyala lwaki akutamye mulya nkoko nkulu yengo omutwe gwengege ogwesibyeko ogulya weka omukyala n'agamba kyekimu nga ye omukyala ekitasobola kigumikiriza bamubuuliridde nti omutwe gwengege omusajja muleka agulya noganize waffe nze nagulyanga amakulu buli muntu ayina ensonga esobola okubeera nga tesobola gigumiikiriza naye twagala ebyo ebinene si buli muntu kuzanyira mu bufumbo kiki ekirimu omukyala bagaba batagumiikiriza musajja kwata mahale ge yakuwa bw'ogazaayo ate sigga muweera mu bikunta nga muli eyo wabeerewo abantu nga era ku mbaga bwe twaliwo kale bonna abamukumaga babayinza obutaweera naye wabeerewo abantu ng'ogazaayo banaye ensonga yange nti sula amahale ge gaago sikyali mukyalo bwagakuddiza mu bantu agakuddiza kiwedde gwe musajja gwe ekikyo kyakumuta kyali kigambo yebayita taraka kigambo nti nkutadde singa oyogera emirundi esatu omukyala oba omutadde musiraamu bwe bugamba naye ffe wano abakyala oyina omukyala wewo nga wakamuta emirundi esukka mu mutwalo buli lunaku omuta wakugaana kutegeera busiraamu kikyebukolaki agenda mukadongo kamukasebatta nga tewamukiriza n'omuta sikusangawo nadda n'agenda okulaba nabbosa obuga sikusanga bwojja gwokonkolaakati mumbeera eyo ekigambo ky'obuuziza bino amahale kyekyokka omusajja kyogenda n'osabayo olaba naye olw'obulubufu bw'obubuyabuya bw'abasajja abamu bagenda n'agenda mbw anonyeeyo tanka walugwe nalaba ennaku ezo akavubuka nkagenze kunona tanka ani yazikutuma okiraba ebyo teri yakugamba bireeta era obusiraamu buvumirira nsonga wabula amahale tebugavumirira ng'oganonyeeyo naye laseeka naye abantu abamu abo banyiiza kati olw'omusaala gwe nalaba emubukedde mbwakima ebintu byaleeta ku buko gwe ebbanga lyoba obadde n'omukyala oyo ng'omutuyanira kati naffe tukutunulire tutyo ekisooka teri yakukuma kuleeta bintu ebyo biwaleeta ekyokuka byonna tanka teri yabikusalira nakati migaati twagirya dda entebe twazitulako kati ensonga endala omukyala ono katonda atuwe bwe muba mwawukana ate mwawukane mu bulungi
okwa ukanti kitegeza nti no mutekeddwa kubira bisoko biki kubiso nayo olwalero obuzibu abantu bazanyide mu bufumbo olwokubaga no mbusema olwokuba bagano okubusoma so kusawa zino abavubuka abavubuka babadenga bagamba nti kati yafuse bafuse yafuse ayike bavuka yafuse mulandira bitusobolo litira eki abavuka tebakyesiba akera tebakyewandira mu era bufubwe tukulaba tubuuza ne mu kikago gye bakuzaala agenda okunene kati kakalamu ekikulu ennyo twagala tulete Aneti atubuulire mukubira awo sagala mukubira ku oyagala mukubire eleta leta wano kale bane mutusasire WhatsApp na mwezi nzibu banange yo mwano era nabantu bangi abebweru ye mwano no banaye tabanga ali mu train anti train za sombuwoyo seka kinyuma ne wabeerawo omuntu omugolombere edduwa nakutwalayo ko nawe n'otyoka obona abonereeyo ng'obonaabona kudduka kugoba okuyimirira ebyo biri Uganda mbubagambe seka jangu bambi yanguwa simanya ddeeno Aneti bambi ddamu omukubire paka wanakwata wakwata bwata analabasho ndabayo seka tukuyita kubonabona nesi kubonabona mirembe kubanga kakati obwe waka eriye ngomanyi nti ngenda gulu zizino katugaye sawa ziri bwe katugaye 10 nengomanyi ngenda tuke gulu sawa 10 nenda chikabiri mwatu no tuke erezo ngobera no kusimu eno yasereza era katogena kulanga bot sereza kati eriye wabwe base jja kubuzawo ngomanyi jja mudachika 5 ayine kutwala bwe akuta banange Aneti tuli mukubona abona nawe nze kaye buzido mu wanne kakalamu tutruse wasekawo ensi ne kuulira yonna mwebyange banange ngansa nyiso bawuliza munange nyo era tutambude ne tutuka wadde otwadde ebintu katuli twade tuchamu nyonyola train okubona abona mbutwali kakalamu yabona abona nga agoba train madala bus because ebitya anze najitula mukomu isimanyi credon nempisawo nga nyimirwa futa kati ense kuulira twagala webaze seeka ebintu tubitusiza tutusize simu wano sereza from maxi tutusiza gomesi tutusiza wano simanyaye makanzwana emichere bita una kuulira nense kuulira ku muzindaalo kwe gamba wakoze wakikoze ekibi ekya sakiririgo goddire miliyoni 10 oziteeke mu ngalo zo munange nsanyusa okuwulizaako nsanyusa okuwulizaako wangi nyabo nsanyuse taata okuwulira ku ddoboozi lyo nate nange bwe ntyo nsanyusa okuwuliza obulamu bugamba ki ewaffe obulamu badde bulungi Ane tutulie no naye kakati era tetwa mujja kwebuuza ebyammwe naye ensi eri wano mukuwulira kati sooka weba anera we namubuuza bye bamutomberedde wabiki n'akola muba nti tetumubuuza ebyo kati Aneti yogerako abantu bakuwulire kubanga era bakuwulira wano ne seeka weebaze kubanga munnange nze nali sijjangako wa muntu mbu neebaza naye wanyumiza nembisitwa kati ensi kuwulira Aneti weebaze tukujjeko tugende no tulambule ku mayirungi munange nkuwuliza nkuwulira banaye seeka Adamu taata tune muntebe nvuddemu nfukamidde enyebo banange neyanziza nnyo bina byonna bye wankolera enyebo ndi musanyufu nnyo okubanga buli kimu nga bwe nakikusaba edduwaze wampa amazima gennyini buli kimu kyatuukirira amiina okimanyi nti kati obutuuze bwaggwa ndi mutuuzeawo emirimu amiina era nga bebaali bangobaganya empapula zonna nga bwewaziteekako edduwa nga bwegamba ogikola nenziteekako edduwa nenzitwalayo buli kimu basayininga nga busayininzi nga bakoonamu sitampu amiina n'ekyobufumba omwami yali nekyangiddeko nga nepankiddeko ayagala kungobaganya mbe ne munsi nkomewe ne Uganda okimanyi nti kati avunnama buvunnami amiina bannange seeka Adamu obuntu bwenkuweereza butondo nnyo kubanga abaana baŋŋambe tebasobola kwetikka sifa abasobola ennyo twetikkidde mu nsawo era okusinga sife nnyo nnyo abali awo abasobola ennyo maa twetikke
Nina surprise mu December tata wange. Oh, mashallah kanjirinde. Ngenda kujja nkutuukirire nze mwennyini nzijja. Enyewo. Handi kati yafunye mpapula. Wange? Akakalamu yabadde abuuza nti gwe mulundi gw'okugenda osooka okudda konze yafunye mpapula kati asobola okudda. Kakalamu bannange. Kunyeza abutuze wenjagalira wentambulira. Kati wayagalira watambulira. Osiraba. Kati soka tukwe. Agenda tulambuleko ko. Ah, musoka munde kanjogere mbanage ne seka adamu. Era yangu wa yangu wanafe tudde Kampala katunoze kumayiru yagawe. Wewe. Ngamupa kuke bintu baga sina byogera ko mwanga kuguza buza bintu bya seka wange. Ah, seka mugenda kola bwe muti. Seka mugambe ye bibiri kubanga chemba denja gala. Soka mubulire. Kakalamu paku kakasoka mubulire bintu byenda muwereza nangwe ombu ambulire byomuwadde. Seka natadde mu makanzu. Ngafunye. Muri mu amagomesi gaba kyoge. Aba mama bange. Hakiza wange ngafunye nago. Ti yoyo omulide. Era nze ngenda kumalayo ebintu byo nyache ngenda okumaliza kakalamu sheno kubanga tukola show zino kuyamba bantu tubayambye mu bintu bingi wale twa ngabo tubikola seke bigambo bye bisembayo mwana wuyo ona miliyoni zo zizino najye gombye ndanje ndita gire mbera mu ngalo obaze no jitegera akati seke bigambo bye bisembayo nze njagala nyo abantu kibira kifana bwe kiti atene yangire ni gisingako nyamba nyaba namba nyaba tukakala bobo oli bulaya na dala tuwefuga no ba Uganda ne baba totegira sitelera anti dining zitononye ze wanontu ulona kuno luziba katonda wange te buryo bandi seka sibulo demu ne kunamba yesimu okusokera dala ne baza mwe batumye amen emujje wano era ne munonya nina mwemba tegeza bino nti wemba nga nebizibu mujje temunywa butwa temwetuga niba namwemba gambe tusanze abavubuka nga bali betuze bagudde mu myala mugwira mu bwerere mujje tutule wano tusome edwa kiraba abali ewe mategeze ebigambo bino nga sina tukakwane nabo yensonga yemu okuzala okuganya empapula zo ziganya omusajja wali abo bakutalako obutazi wafuuka kya kutalako kya kukitundu ajangu ofune parking iyo ofune parking wogeno parking naye ofuna wotya tusomeddwa ne bono oboli eyo bulaya edwe jja kukola ki nakutuka ng'omwana ono aneti aneti twala okusima kwange gyoli byompadde bino nibyo wadde ba mama bo naye ky'omukisa omulungi nti olugoye runo luno olumuluno lwa haki endala y'okuna gye sinna bakuzi kuzingako naye zino mama w'abaana ono wano we munsanze kwanze nina amakago asatu mama w'abaana ono wano yagenda okusooka okusiimako ekyo ky'asiimye kuba ye yalabye ku biri wano singa wadde mbitoolerako eyo ne mutwalira buli naye ono wawano alabye yakati kuba bandabiridde mu mbeera efaanana bw'etyo so aneti mbeera efaanaganako bw'etyo era tujja kugenda mu maaso n'okukuweereza edduwa ez'enjawulo buli woba oyagadde buli woba oli buli ekizibu ekiba kikukutte buli mbeera yonna ne bwe kitaba kizibu ne mu mirembe tusabira omuntu mu mbeera efaanana bw'etyo aneti ndi musanyufu ku nsonga enja kusabira Katonda akutukuumire so n'omusajja woyogeddeko nti wamufuna Katonda abawezadde eddungi ate abaana tebakusabiriza ku nguudo liziki yange eri munsawo yo basanga Kampala nga babuuza liziki yange eri munsawo yo liziki yange abaana abo tebasabanga Katonda bakuwa abo baliziki yange eri munsawo yo baluwa abo babaka liziki yange eri munsawo yo liziki yange eri akusanga nga wano sinale kyamisana liziki yange eri munsawo yo omuganze iyo yange ngorani ya mugamba ala ya muganzi riziki yange limu ala ta mugamba yura yeye wacha soka kugamba za agenda zikuwa seka ngenda kujanga kulabenga ko mumbere fana wezi tyo mumbere fana wetyo
kumbere fana vyo abayagala tutule wano tusome duo yine bizu poloti eganyo okutundibwa emmoto kezo za ziri kulunya bazisumula ko nemipeerezo eganyo okutundibwa abajja beba kujerega ukiraba poloti eganyo okutundibwa kali ganyo takali yange yika zile za gano yangu tutule wano tukoliki tusome duo wagende ebweru nadaba na abawala bagende ebweru batuna bako simbula kugenda wa bweru ebisirane bye wamwe bijja kubikugobera naye kutegeza ekigambo kino bana abantu bola babosibula atuma munda bako weekend era zikena kuli nyanyo echo cho kacho yogende ngo babuli oyogere echa boli batunde na wali tebasoma na kusoma kugenda mwe magamba weekend leyo kaye sema usubira ndi bali obasigadde bulungi ojja kutuuka ebyo mwala pa kufukire kizimu utukana no utagenda utuka mu kiyumba nga gwa wachamwe bagenda okuteeka sifunanga mulimu mwarabu yango byokuvano ate yantadde ku kampuni ndala ate naye yantunze lwaki bakuba ebisirani ebyo jangu wano tusomeddwa wano tunda bakusimbula kukola ki kugenda mwana wa ntwesejja kwanguira naye yagala tubere tutule mu tunyumye tusome kudua enamba eri 0740 kinana mwemu asatu nsanvu mobile eyo bo jikuba kumba available anytime era nechino ne bana abali America Australia Canada wa ne wabataze wano ngane tuwe yali ne wabataze ne wabataze obusemba yeri abasajja bafa baduna ye bintu kubuko natugenda mvumirira ne bintu abyo mvumirira ne se kuvumirira kakalamo wagira mvumirira ne se kuvumirira okusinzira kuyigiza kwa senga Mvumirira ne se kuvumirira. Abasajja bonna abagenda gye baawasa ne bano n'obwo obuntu ntu obwo bwe batwala etali yabo batuma. Kye baakutuma ekigambo kiri kimu njagala ebigambo bino bibiri nga tumaliriza ngenda kugira nkyagenda n'abantu abalala bagenda okusisinkana. Ekisooka nti omukyala mahare ge yakusaba ago gokola ki? Singa taata w'omwana agenda ng'ogenza okunona muwala we n'omugayo omwana oyo mwaga naga ntondeeteranga wano kino taata n'akyogera ntondeeteranga bw'oba ekyo nakyo kikola ki? Kisabe. Ekyo kisabe kuba omwana aganya okukola ki? Naye ensonga eri bweri ebbanga ly'omaze nga omukuluusanya omwana waabe ekyokubiri abaana baakuzaalidde bw'abaazadde ekyokusatu ebbanga lyakuyambye kubeere mu nsi ekulabe obwo obuntu lwaki tobwesonyiwa kati mu mbeera ezifaanaganako bwe zityo naye nga buno obubaka bugende eri abawasa abasajja ddala abavubuka agamba nti abakyala bw'oba omaze omwegomba bali be bagambye agaye nti mubawe amahare abasajja tebamazeeyo mahare g'abakyala abasajja tebamazeeyo ebyo bakyala bye baabasalira nti okuntwala kino ne bibeera mu mabanja ne tutuuka n'okufa naye nkuwa amawulire gano nti bw'ofa bw'oti nga tetunagaba bintu byo waka tusooka kuggyako mahare ga mukyala oli gaakubanja naye kyabuswavu nnyo nemmaliza na kano okawulire muvubuka gwe agamba ti mukyala gwe babanga omusajja takuwadde mahare ge nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugambye nti galawo musajja muggalirewo kati okuggalawo kuliwo osegedde agambye nti muggalire kati okuggala gwe kunoonyi oggalawo luggi oggalawo muggalirewo akalamu oyize muyige okuggalawo mu mbeera ezifaanana bw'ezityo yakubaagaliza emikisa ya Katonda gibagoberere ne mbeere bulungi kale kale bye.